Kurusoma tachategera nabadde naye na ngamba junior kankubuli iye nenena omwami wa mulisa kugalavu eri wali olemwa kale abalitadde mwe nugunga ali mawali what which kind of name is that neri nyali yennyini likulaga omuntu sonalabiyeko uyo omwami ali mawali owe South Africa nugu ye mwogeza ati kurusoma banji badde bamusabiriza olaba ate ali mawali taswala no mugenzi ya baite bana muzika ngira ali mawala asabiriza ku rusomo pako na afuka mpako kagadi nze message ze nabe se basoka ku efulambo mbwamwe yitisa mama mama olwa mazembo kakati ato omwana ayagala kulya mama so nugu ne chiri kya bakubyeje cho chi akulu amate by the family akula munungi baga mambo si yingi ni ati ba ali mawala te basoma bakomba bakoma birombe South Africa tebaina mirimu gitegereke katayawula nti tulina ba engineer lingibiri ebikanga bina tulina sound engineer beba bakola ku sound tulina electro engineer beba amasanyalaze tulina bana bazimba engudo tulina abakola ennyonyi so really ali mawala tajja ku appreciating knowledge neki ali mawala kirize kyekisajja kyamukubyejje so webali banyumirwa gwe buzibu kiboyina ne ali mawala anti ali mawala musajja akuze neta acting age yali asabiriza kuruso bane basabiriza omukazo ate babe kibuli naboke najja wanonga mazo kusibalo so ne kibuli wali yabadde basabiriza kuruso hajati bajati mpaka hajati mpako so bintu byabadde byanugo ali mawale wa majesty yaulide nnoko tikali akana kaamuliddewo so ayino kole nyo mayo belesa South Africa ne basamirira ne balowoza anti bajja kujjawo mbo mugagga taina wadde ekizimbe taina wadde akatasa kettaka kwa nageze dekebede ebyapa ali mawale sachira byeko sibira baye ebyapa bye so people like ali mawale should respect that love is precious and people are going to love each other so obo nabo video bwakola mboche ekitiwa chaaji au mwana achije gwayogerera haji gwayogerera family ya muzata oba gwayogerera ekibuli just stupid self aggrandizement mwanti mwaba what bond the time kati ali mawale di opinion yewe yatandikwa kumatalinga mbula mbwaba just they like what to do oli musajja mukuru mwifo cyo guleta ke bana kuzika ubwana bwa muburi wa Uganda bubo nabo na biri South Africa byasa amiride ariko kurusomo gwe batuted kurusoma geta jakuwa owai haja ti kurusomo bana yakwa dengu zo ku musajja haja ti kurusomo yanyirira era nebo yandironze wunzi era nandi byogeta kwa basabiriza haja ti banji abali mu government na haja ti naye mu nakana akukakura mukaino mukisa keka mulimu era mumwe nabali yeyo abalowooza nti ku lusomu anadda mpozi babawe muganda we ne ono ali mawala ono bye bigambibwa nti ayita ku lusomu mama byakinfatinfati byakiyaye ki omanyi omuntu ng'ono ali omuntu osooka kumweyisa manyanya mama wo mama ogamba ki bomara nochusa timing kati ali mawale ndo zabambi yenkwana ye manyi kati abavuka bonga bapataina center aba basajja baba agala nnyo kusoka mbwa kugule ko mukwano kati buno bwana ebujja muna akasente kati nga kano kakulamu ka, family yabwe inabala muzibabiri batudano ku Buganda Road muganda wabera Canada eranze banyigayo muganda we yanyigayo akakadoyo we Canada yinsonga lwaki kati kulusumu tomuva ku kidoli ate nga lwaki mba muva ku kidoli nze tamale njogera mazima banyigayo kusege nete banyiga mbu kubera akura mumanyi mufuka mugezi tulaba nti isima yabadde ku kidoka kulusumu isima tamala amukubya kikono isima tamala isima mukadde oli omukazi kulusumu bucyanga ibamu wasa wa mamu waramu to aje ya mwasa mu waramu to kati agenze wa haji bwe yavao kati afunye ku muvubu ko moto amutusiza ku mountain Galilaya ngachadda kurusumu ku mukwano gwe nalabye gwe bali muna akulamu aberise byenyanja mbo baby webe situra kurusumu tanti azitwa necha na chimusitura bane bivubu ka mukoro omubiri so cyakulamu cyamumaze yenna kurusumu tachategera so
ali mawala abive mwana onyebalala mpozi kulusumu amwe mugana naye kulusumu tachadda tuogere kucho kube enkokola yisima kuba yisima fetu badde tulabanti yabera ewa kulusumu buli mukolo gubere wa ewa kulusumu yisima yaberawo rush this time around go amazene wenyiga mu tetwamulabye nako yisima ati akula mu mukwano gwange echandese sekwenyigawo akula mu mukwano gwe ni kulusumu mumanyi ne haji we yabererangawo haji. So I'm not meeting these people for the first time. What did you do before? Ati fete tuwe muli sa. We only come in crisis. Zompita ice cream mumbo buli wa mumbe rau. Na matina mumrikate kutumani. So inze ku akura mo nuba wa kusuma mpya mkuano guange nyumbani ingeni ya South Africa. Family ya bwe ina kusent. So kuzeti amare muna ya wali sente we mbe ra. So I know those people. But it's why around I know them. We are trying to do kuyitambo. Engeri omukuru jadda yo. Tegori size ezu. Zikutabula. Mbo ah. Oyinza okuba byoliko. Kulusumu nja mukuma. Fyajja tutubadde yonga tumukuma. Kitegera. Na ye akura mchemba de musaba. Yandi badde agenda na South Africa kubanga wana. Abana anga bazibu. Kwa Uganda olemwa. Olutambiru yinza okuchuka wano. Muno omukazi uyo bamuli bubi. Your mom got a pack or so, and I could. Junior. Charlie Cochicam, we saw what's not like Olimoko appreciating Amukwano Gua Akram, Napulutum. Gue Miake, Jijo took Okulo Damaso, but we're going by Fumbongo about Mukwano Gogo. The city I'm love with Zakunti Jirako. Boom, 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 Jagara do what I call Kunjagara. Kuru. Doni zera ina makera Las Vegas. Semanya yaguza makera Las Vegas. Kwa gamba kale Uganda olemwa. Nze byobufumbo byange bijja kujja nesikati nchano nya cent. So ebye byalavu ezo mujirano. Ugenda obere n'omukazi omwezi gumuba mukulieko. Ane pastor bujingo nuna ene eka musabire kwa makula. Kati gwe kyogama ebyagundi Doni zera yakugoba. Doni zera yakola ki? Yakugoba. Gwabadde naye mu festive season yenu. Gwaba dena yo badde tulabanga tutambula fenna. Tugamba ako abakadde. Eh? Nakola ki? Ako abakadde. Abakadde abalina sente si babi. Bana abakadde abali mu byalo be bazibu. Ye bakadde wa. Ne ku lusumu roza tali mukono na linya lya seeka. Ebintu byali mukola selfi bichi. Linya ki? Seeka lya ina. Bye bonona. Ebya seeka byaggwa. Ekitiibwa ki? Seeka ya umula. So tutuina bya kunsibye tumunenyeze obabye tumubalira. Ekitegeera kulusumba muwasa muwala muto anyirira. Life has continue. Kasi yafunye kana akana akatoka ku zane kuchenalayo ku haja ti kulusumba. Niwe wa mubanja kalina. Wali wakola ki? Amubanja yamu omuntu arugwa dole. Lwaki abyogera katinga wasoli. Anti lya ina Yesu. Eh? Anti abawala kyekye kizibu kyabwe. Omwala abakwagala akuweleza sente mitwala ata nange banji bazimpereza. Mbujuni yakwata yatano. Kati we marogali ya nefu na umularango Johnson ni kila kamanyo. Kala he used to give that guy money na linzi kusabieku. Saba wala begula. So kati wali alabika yali yegula. Nzadebo inadibadenze rana andizidide. Wena basama bazze banji. Juni ya njekala kuza alamu omwana. Nunga antie. Na mwela bilia. Nunga mpaye mtu wa lugwa dola. Ngesimu ajijako. Juni. So. Echokuma, oli just yali yegula bweguzi. Juni echo kubanga omusajja ono yatandikidde mu mawulire. Ba Akram okubanga atandikidde mu mawulire. Tibamukwese nako okugamba nti oba kiki kiki. Kino tekisule tekina kye kigenda kumutwalira mu yenga ye. Olimbye amawulire ge gabanonya. Eranze bwe nagendo bala batwali wali ku Jukon restaurant nga tulya mmere. It's not bad to be news. I'm only the sima bi. Bandi baddewa. It's the finest couple. Bajewo, Rema ne Hamza. Let them have their time. Atena fabala la tuja. Bajewo, Rema ne Hamza? E yanti kati ye couple singo kugeri wako mi Uganda. Kajati kurusumu. Gomanyigu abasajja gwa abakabi ama zega gwe. Abadde baina yesobi. So no Rachel, it's not bad to be news. They are young people. It's a young couple. Rachite bagabiramu. Yes, the Kabira Gama pins. It's their time to shine. I won't get it, Yobanugu. No, but Jeba beat him. Cameras, the Zibuzeo. So, Abama only, Baba Nonia. Nenga, Inginia Akram. Ne Hajat Kurusum. They are not made excited.
Because they have a story to tell, man. Olinga gaga mchebwa kula chetu tuf. Ati chichia mubali ba biani mo constitution iba menye tekaaji. Diobo yogeda. Abantu sabete bagenda ku living abulamu bwamwe ku opinion zamwe just because mwe obulamu bwabalema mubeerawo mbukakati mu discussing 2022 simwaka gwa kulemwa bantu bagenda ku yagala let people enjoy themselves in peace bakumenyeteeka kibantu bakulu bwabakulu so mwasazeewo kubeera nakulwamu nga bayiweza emyaka leka be enjoying themselves in peace sana we bitu yikwatirako. Just one man nugu na parana zaba to baba agar umutu abida ungoli disparity mbongo kaka. So let them be news. It's a good thing. It is ina wechibadika. Ba aji wana wana na atuala mumferi we South Africa. Ati mumferi ya ferani. Nangi ba jabu wa mirundi ndi mumferi. Buli asinga abantu amageza aba mumferi. Uchisegira. Ya ferani. Nkuburi de family muava. E inaba la muzibabidi. Uchisegira. Ba ina sister wabwe mkaganya bida Canada. Kakati omuvubuka simu yayi. Bese yinginiya. Just because anti tebasoma. Boba manyiti yinginiya kwe kuzimba engudo nkunyonyode bika bya yinginiya bilinganga musanvu. Nabakora ku sound wa maba yinginiya. And they don't have to prove themselves to anybody. Omanyaba na Uganda mu manyira bumwagala nyombo omuntu mbwaje yeyogere ko waba mufera abere yego yasazewo okwagala. Love temanyi ebyo, temanyi status temanyi ebyo. Ya mutusa it's about this game by the way is about sweetness. Mtu chia kuhomera gogendo genda na isibi ya kurutaru ntituluana gani bantu wa video ni wagamba kusumu wakumanya atuobo dechitiva cha seki no musaji ya mtu temakagi bantu chi mulimu haamu mubayo gede mwalimu sudiru teo gamba anti bantu wabasi gede tebagasa anti muina mstetasi yomu ntu wayo gira ngopini yenye matalinga katibongati ya abobu tali. Bano baali mawala abali South Africa abakuume bilomba batalina mirimo gya nkalakalira nga ne wabajja mu Uganda ayita ku ttaka. Bwayitere soso bwagwe Zambia bwagwe Malawi mpaka Tanzania toba tubuulira. Kati kitegeza leto omuntu eyayogedde ali sensible mu Busiraamu. Ku lusumu ye yawasizza. Singa ngambye nti Sheikh Kakooza oba bano ba omulangira Nakibinga abali sensible mu Buwandi baddonga Sheikh ki. Sheikh ki eyayogedde. Matina mumulikira unamutusibaka abantu abatama mbu abantu. When have people ever mattered in people's private lives? Tubuli ya nawe bani. Musajja gowa gira nubawa wasiza muwasi. Bani. Chawa ndiki buwanti omukazi ya ino kusinga senti. Atinga alimaka gamu genzi. Ato mvubuka aina maka South Africa. Right. Adayera. Adayo kola senteze. Koye kaya ya gali ya mubulidi kwa seka. Ati mubulidi kwa seka buliwa. Just tibi wama bigambo vya bantu. Tibulidi kwa seka. Oba bulidi bwa seka oba makaga seka kati akulamu yakola ki yaliwo nze gayi bulida yiteka lye bamenye mu dini ne mateka gafuge gwanga lyo kali obonkoti ngira tutandikirawo ebyombwe ekitibwa kya seka bichi bantu ayina okusigalanga life egenda maso so nugu yebogeza twali fenna etukula botija ne MC Richi ogamba ye musama yekka. Sasa wazino wa mwefuli desero. Gubri guona habana yonge na wa mwefuli da. Wow. Nzatamala mwe man of principles. Okay. Haba sama abaze kumulundi guno. Tebaba dena center haba singo vunji. COVID ya bakuba. Apartment bazo sende demu waka muramba. Tegira. Ngabu kwa ataka boxi. Nofuna H10 no sonda. Base mwanga bazali bebaba angano. Niba spendinga center muna akura open bar. Nzatamu sama guenda bia ina center. Pazi mwembalabi. Tubadde ku Uganda walaji kugula myenge jya mitwala 3 meta echupa ntujinwa ka abantu bana oyisegere kakati nolo kibatambulira mu uba which is okay tewali wana ina investment tewali wadimbulira omusama ina ekizimbe mu kibuga kakati go wasoma kamasi can you be rich without an asset oyizo gena mu banka no ganti zedi musama mu mpoleroni abagagga bonna bayina asset be basudiru be bahamu be bantaganda. Tumusajja ajja kujja asset emwe chapa chagene mu banka bamweset kati musaba chagendo okwewula set tebayina wadde akataka wa made poloti mukaga ku musanvu wadde akatasa ketaka nti oliyodde n'olikwata wano abamu batankana newe bana abaziika mbuli ayo musama agenze ke wabwe nakulaga ennyumba y'omukyalo banyawe bali eri mu byalo bapfenjala biveriye bweru ne bijja ne bitandika kumantalira mabala nga tebina na sente kaze tombulira nzi simanyi musama ina sente omusaba ikagwe manya ina sente donizera oyo yabadde nazo. Ezitari kukukirira. Because paka nakati wali acha spending. Abamu baduse.
January aliwo wanena kunya atandika kuoza junior si yange bagenda jiteka ko lockdown wanyika kati covid yeyongede abali wote bazina just wa mabya kujano kwegirisa na kunya bale na kunya bali amu wanokutuke mere ya mitwali ebiri mbumbu basama kakati nze Richie. Richie is a good person. Nze mukwano gwange waliwo yatuka sete nze mugwako ne muyamba agenda alabe ba mulwana omanyi bayinza okuddeyo ne bakulwana erizo kwasi government. Okay, in my opinion I think because government ina buyinza bulikolinga visa obata ina buyinza bujjawo visa oyitegera America ebakuwa visa government esobola kugana oyitegera kakati kaye must have been framed o bali abamuyita omanyi kati promoter ayinza oyita abantu mu kivu abana Uganda bamba ine ngezigezi ne babaga kayite tumwagala wanombega wa government ngane wo bitegere byensu bitambula oyitegera sebuli omuntu akwagaliza tegera eranze kaye we yangama tagenze I understood that bali abelibwe bamuzanya because government ina we yingirira mu process ere singa kaye baba date bamu wa visa nebali be bayinzo jiri kolinga bali abagenda ne bamwe yimirira tibagenda musu za bagenda mulabirira so that's what I think. They played him with double. Babaza nyeno neno. President Musa dakafane muzi wobango kutwo bunyiza kwa Geno Muzi yadda kwa president we 10. Na atitamali eranza mu vice president in waiting. Tamale tesa kubera vice president gotarika ko nyemezambo yamba de Versace. Sibanya bling bling sibanya oli Paris sibanya we bakakuba kazi. Mani munne mwe tibu tuteka namwe kukirasi zabo namu abani. Gwe sema mwe technocrate. Osegera era government yategedde nti covid yeyongedde fe tukolera waka tolaba bwenyamba kwa government eza kufirwa joni nze mwogezi wa mazima ya sigarawo tuteekane ku level za baba na